samie mimwa jona jono manyi bana mmu komba nyo buchala wa bakazi bwo bubononye omuntu yasoma degree ngo chakomba mmabina nkubulira amazima atengo chimanyi nti mmabina waliyo acid uchitegira kati gwe tolina kyogamba gwanga si uliranga yo bwanyi nakuwa dolumu lwavuddeyo naga mambu musimanya mbwa musimanya awandisa abagala kujoininga nupu yayogera mazima abantu ne bajoininga those who wanted and those who always want to stick on the truth emizeja mujabalemera mujadda bwa jajja bwo bujajja te mutandikwa kujejja munga itunda gena mu Uganda mpya mulekera okweli amwengo always stick on your words otherwise put wasanira totulekanira kitegira gwe gwinda wegadange byosobola nakubanga kitawo bwakuyamba nagenda mu government era wategedde n'okyuka nga bukyali lwansonga kitawo senta wadde azijja mu government ndowooza webazimumye n'ogamba tatange talina gafa bwavu kakanzireyo gye nava tetukulinaku buzibu beere eyo mbwa za ku kyalo It is a final channel be in the know ng'olunaku olwaleero olunaku olwaleero tukuleetedde anti Kaduka agabye levo ery'omukulu Mirundi Junior. Mirundi Junior yafunamu obuzibuzibu ne People Power n'alangirira nti avudde mu NUP oluvannyuma lw'okubeera ng'agamba ekibiina kijjudde abagwagwa abatategeera abayogera bino nabiri ye nga y'ensonga gyawambu nno ye yamugye mu People Power oba ku NUP ensonga nga nze gye nalabye ennafu ennyo olw'ensonga ekibiina kiba n'emikutu gyonna kiba n'aba propaganda kiba n'aba intelekicyo kiba naffe ababeerawo obubeezi ne tugamba wa ffe katulabire wano ne kibeeramu boyinza okuyita baani sijja bayita ba radiko naye waliwo abantu we batyo omukulu Junior yavaayo nga yeekwasa mbu ekimugye mu People Power kubeeramu bantu nga lumbuye ne ngamba muze irindako wayingira ekibiina lwalumbuye oba wayingira ekibiina olw'ebigendererwa gwe bye walaba nti ekibiina kibirina naawe nze mulaba ku interview ez'enjawulo ng'ensonga enkulu esookera ddala mbwe abadde akolera People Power nga tasasulwa simanyi oba wali asasulwa okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi kyabeeramu ekyo mujja kukimbuulira okujjako NRM eno yeyali esasula abaagizi baayo ndowooza gy'oba ogenda eyo kubanga twalabako babuloga be NRM nga bo bagambira ddala fomutemwagwa guli wano tukola bukozi tuli boogezi kitegeeza baba kusasula baba basobola okugoba mu kibiina kuba obeera mukozi basobola okugoba nti tetukyalina zikusasula genda naye wayingira ekintu olwa ideology yaakyo ndowooza ensonga y'okusasulwa olw'emirimu gyo tesaana ensonga y'okubiri kigambibwa omukulu Junior yaweebwa emitwalo ena egya ddoola oba ena mu 12 eza ddoola ogenda okumujjanjaba kyemmanyi kizibu gavumenti okuwa akasente n'ekugamba nti tukuwadde akasente kano naye sigala nga bw'oli waliwo interview gye yali akola n'alaga nti gavumenti yamuwadde akasente namanyirawo ekiddako kubanga waliwo kye bayita strings attached kizibu nnyo okufuna sente okuva mu gavumenti eya Afirika nga tetaddeeko strings attached nze nno we nalaba bino nga yeekubya emizimu nti avudde mu People Power oba mu NUP lwalumbuye nategeererawo nti musajja akasente bakamuwanga kuliko obukwakkulizo olina okuvaayo eyo so mukulu Junior abantu ab'enjawulo bavuddeyo nga bamulumba Junior musajja mugezi naye teriiyo kikwata magezi ga muntu nga sente sente zikwogeza ebirimi sente zisobola okwogeza ebirimi n'otandika kasita yafuna akasente yalina okukyuka obwongo anti Kaduka avuddeyo n'agamba yesaawa tubuulire Junior levo kwagwa yavuma nnyo bakadaama awo jona batereddeyo sitore nayo kadaama amutabukidde bubi nnyo olwaleero ngudde ku anti Kaduka era ndowooza kamubawe.
Nawe tamale mirundi junior kutayagala kugwadda lokati psychology gwe wasoma jide wa mu politics psychology zo ezo kundi kosi zasigala kusoma mbizi nte ushitegera bana bakaza abagala okweye rusezo si kosi zituyamba mu politics kati simanya atebo kwata psychology no mugata mu politics walio tudeka oba walio walio kendeko kumashana uli anti Bobi Wine nimbu musimanya awandika abagala okweyunga mu kibiina kya Nuupu talina muntu gwe yawandika talina muntu gwe yayita owuli datata gwe wereeta ate njagala nkugamba amazima nti bakumanya dda nti oli muli wangu oli mu byoli kakumpanya okitegeera tolina bw'oyiza kuleeta psychology mu politics obwongo bwo famire ya moyo n'ogira bayone jude psychology temwetegeerera muli awo muli kunsindika njake we muli anti kyavugidde wano nga muddala muli anti kyavugidde wano as in you came in politics mugundi mu Nuupu ngolinge yanona mu sente kubanga nawulidde argument ye singa ogamba baina gwe bali wa descent olina musiru olinga omuni otokimanyi nti ne sente zo zingo somerako zaffe eh zaffe abantu ba wansi kitawa zijja mu government kitegeeza zaffe gutolina nakyo omanyi okitegeera ezo kosi jolowooza ziwasoma amazima a psychology kosi za mbizi bantu abalunda embizi abalunda ente abaagala okweyerusa abagezi obubina ne basigala nga banyogoga kose oyo abantu be baagala kwegadanga kyovula ng'obwongo bwo bujjudde psychology w'ekitumbaavu obuwumba tutu bwa oba obujja oba wayonka buyonke baana gwana gwe naawe oba okitegeera wali otuddeka onoowulira nga Bobi Wine awandika abantu okujoyininga Nuupu ekikuteesa mu Nuupu si Bobi Wine mujjewo obusiru kitegeera musomera bwerere byanamu ekyakuteeka mu Nuupu si Bobi Wine ekituleeta mu Nuupu n'ekibiina kya Nuupu kuyimirira ku mazima amazima ge galiwa toyogedde ku ddagala eritali mu ddwaliro wabula gwe oli mukulu kudobonkana na sente omanyi aba mu nsonyi wa baganda naye abantu abaganda sente zibamaze mutunze emyoyo jamu mutunze buli kamuke mwina lwakuba nti mutunulidde ka sente ka mangu buli kintu kyetaaga process buli kintu kyetaaga time always learn how to appreciate time kubanga essaawa tefangako essaawa efiira mu budde bwayo obutuufu always give everything time. Time tells. Bobi Wine wanatukira okutuula mu ntebe ajja kuba yawudde abaliwo n'abataliwo. Okitegeera. Kyovula banga tabawa budde. Akuleka n'oyasaamirira owulira ngo yasaamiridde okwoye n'osirika. Okitegeera. So weekwatirire empola weekuŋŋaanye kuŋŋaanye. Mulimu kumalako bantu mirembe. Tolina bw'oyimiridde, tolina bw'oli naawe. Okitegeera. Kintu kyoyinza okwogerako mbu wasoma olina diguru mu psychology kati psychology ekuyambye eki ng'oli awo naawe oli ku online oli blog oyasaamirira bwasaamirizi oba okitegeera beba n'abaana be twogerako nti gwe kitawo naafe oli amazi tolina bw'oyimiridde okujjako okwegadanga n'abakazi abakulu and I will keep telling it to you okitegeera buli bwe mugamba nti abaana ba Nuupu bamanyi gwakuvuma wali ovuddeyo olunaku n'olumu no kale muli bagagga wagambye mbu tolya ku sente z'abantu simanya tulina sente z'abantu z'olyako simanya mbu mwe mulina sente zammwe bameka be wakakolerako charity mweno sizoni gye tulimu oyagala kumanyika na kwonoona oyagala bakumanye bongera okujjukira na kwagala kumanyira bantu ena n'omuwulira ng'alasana mboze nasoma psychology janja bakitaawo ndaba yeyeetaaga eddagala bastade naati kadduka nkwadde olunaku lumu okwetonda ndi amazi tumbaavu olina olukisa gwolusa okuvuma ku neyana ate muli fani kati naye mutufu wana uganda osoma psychology kukola psychology ngani naye nonaawuli kati yonayo kkoosi wesi nyeti zaali sente zaffe z'abantu z'abayi ba musolo kati mutufu psychology course kiwane olinga bana abaana ennaku zino abasoma obwa pilot olinga asoma si gwatunula ng'akayamba buno obukege buno obwakona gwe jinia si gwatunulanga buno obugego obwakona olumbi olinnya yamaje manti kaduuka psychology embozo jjanja bekitaawo ndaba yaliko obulemu togenda kulabirira kitaawo olowooza
Vya soma, maatika duka wangu wado unakulumo kwetu. Na mula venda watu nulanga akayamba. Gwe wetu onza antika duka kukuli ingomunyo. Ebyo bikosi bye mwesomesa ye mugenda mugwira na gwira na psychology. Ebyo bisana basema timba bana basajja bola banga zafa. Babajo. Babajo. Era kulido yogera okutula ne fulufiga ne ngamba ndozo ulira psychology wa mutwala. Naye kakati boda ku bantu abategeera mukwano wetu twetaaga psychology. Kati kye kikosi wali ofaki nacho. Biebi nebi kukosi watu nulanga akayamba muno obugege muno obukonyi. Eh? Wali ofachi ne. Anyway wali kusente za government. Nesa. Kale singa wasoka kunebu zako kubange visere vyo kusina liko. Ogeno kutuwa leche chikosi. Singa wasoka kunebu zako ne uga mgana leche chikosi. Ebi bikosi biyama sema timba pira, bano bagundi, bano bagashu. Na balala tebini namba kulu mwono tebitu yamba ba bamivule bamivule baso masa yukolo je guwato baya lime mbizi na kungule yali mbizi na kungule kwa mamu enda mfana gana and by the way siva nenya kufamu people power kubanga uli ajivute munga ya jiri buwata ni kukogiru labi dadananga wa yukolo je kasete kama za deka kero kuna wana ini wegue sija kune nyanyo za aliza feza mwenye wa msoro. Oli na chieso wolo kwe kore la kukuja kwa kwe kombe nimu. Likwe. Ne shefo saba chita osura mnyumba ya chita. Ungoda kunzo manjiranti netonde tafuru. Vayo netonde le nyoko. Bastardi. Nyongero kujukiza ante ama uli lega nukakutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furu kube vifana nyi evyo mulembe. E, genda yo. E, namba jula bao wansiji obo kuba. Obo tuse kumkulu Frank. Abaja kukube vifana nyi nae wewe unye. Olumu. Tutambula ne bannaffe abakke Groove Garden College Buddo. Eryo nno somero ya secondary. Ojja kulieta gango okusoma kuzzeemu. Bangamba abayizi baayo. Babagira nnyo da final channel. Bwatyo omukulu omunangamba otukoonangako. Lwakuba nalabyenga mu baana bakulaba nnyo. So, gendayo somero nayo ddungi ojja kuba olyetaaga. Nnayongera okujjukiza gwe wenna nti munnaye yambala masiki. Yambala masiki, gobelela SOPs, gobelela ebira giro byo na atewo olwala genda mu ddwaliro. Akabanga kemba dembuliride, nalina ndwala senyigo mukambwe. Senyigo mukambwe aluma, aluma ebyaddala. Singa namanya nti aluma bwati, kuva ku lunaku olusooka nandibadde nyambala masiki. Kati nategedde yange tevaako, buli we mbeera, ngamba okulinaana omuntu ninaana omuti. Final channel kochari bachari bange mwenna abambereddewo mu mbeere eno mbe bazanyo bannaye nsimye abantu bambereddewo mu ngeri y'enjawulo obubaka akasente n'abambuzaako zanero ki ekigenda maaso ng'obuze neyanziza neyanzeege gwe abadde teyategeera zanero yali agenze. Zanero yali agenze chovola wa nakomie wonga katonda mpadde chance ne ngamba kangambe bachali bange mugoberera amateeka obulwadde je buli obulwadde buluma ate bwolwala genda mu ddwaliro si filimu waliwe bibozi wono genda ayo bajja kukuba empiso genda mu ddwaliro ebiragala bya kinansi tubikoze sana ebabe dagala lyo muzungu likola likola likolera ddala byombi bikozese bagamba siko bulamu tasa mukono. So, wakiriza mbiechi nasi, because se na ye, gende omu sawu. Ngobobone lo wakabula ba webat, o gende la u. Mudua lido, na kugata nebino. It is the final channel being the no, I'm out. Aha, aha, I'll not decoto in your puhu. Aha. Katani kawutam di sifiri munjanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo kusanze burade kadi musidula. Vamo kubo kweheta na kula hula. Data onodi konto in yo buhu. So get it, get it, get it. Nakashuka laini katonda yanya nukula. Bweni nyaku stage ndulu yanya nukula. Hallelujah, gomu sumba mulila. Praise God, mukama yanya nukula. I said I'm on the cotton in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, mama shika kubo yonga lipanga.
wesige kadondomu mama sige kubo yongali panga kiriza wukiriza who got the keys to the beat Lord God who got the keys to the money Lord God who got the keys to the fame Lord God kiriza wukiriza katonda wajakola Yakuba hiti ba muite Illuminati Zenemede katona anga puti ni ku Russia Nemede katona anga musebe ni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Ni ku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa denya ya mye ya Tonda Ndi mbite green siba mumu sibe na iwe nduko kola Nga sura kaka sati kayero I will not be kato ini yokuhu Njawa samula hipo mpaka imu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mulila Praise God, mukama yanya nukula Manika katonda, mama sike kubo yongali panga Wesike katonda mu, mama sike kubo yongali panga Kiriza mukiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mukiriza katonda wajakola Zibwange manyika katonda Nkonko nye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yevi chabu yevansa sula Nevani njirila nevanfule chitakasa Na yama njigamu kama matundi wakulu Mweni nyaku steje ndulu matu wakuba Hallelujah, komu sumambulila Praise God, mukama yananikula I will not be kato in your kuhu Eyeba infragamando de rikito Manika katonda Bama sige kubo yongali panga Wesige katonda mu Bama sige kubo yongali panga Kiriza mu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola